Olomu kago luwede, nari wanowe njini. Nenkutegeza gwe yaliwo ngazi katapira zimajegerezi wetie. Okuva mbwa Kabaka bwa Buganda. Bwezage na nezisenda parking ya One Love Beach. Yaliyeteredwa ku mutindo gw'ensi yonna. Eranga nanyini Robert Center mu Kyagulanyi. Amanyiddwa nga His Excellency Bobi Wine. Yali akyali mu kuwuniikirira ensonga eno ekalatuse. Amaziga Bobi Wine ge yakaba kosane mukyala we Barbara Itungo. Gebakarie nga wetiye malawo bugagga bwabwe babadde baludde okugakaba. Wabula yaddenga Bobi Wine yavayo n'ategeeza nga bw'atalina ky'agenda kukolawo embeera eno ekyuseemuko. Oluvannyuma lw'okusenda ebintu bya Bobi Wine, Noah Kiyimba ng'ono ye minisita era omwogezi w'Obwakabaka yavuddeyo n'ategeeza nti Bobi Wine ettaka lino lye basenze yalitwala butwazi nga tewali yadde alimuwadde wabula mu Luganda kyewandiise okwesinza yali esinza. Ya mweyasimba emiti egyo ng'ogenda ku biiki ye ettaka lya Bwakabaka era taleganga lukusa kukozesa ttaka eri era ekifo ekikye nga bwe kiri tekyakwatibwako okugyako okutereeza eno ewalala gy'abadde yayingirira ettaka eddala era Prophet stood to an ensonga eno era tesuubirwa okuba nti eneetuuka awo ndabona kubanga Bobi Wine ensonga nga zaagimanyi era nga waliwo enteekateeka ekoleddwa okulaba ng'ekifo ekyo kikulaakulanyizibwa n'olwekyo Bobi Wine yategeezebwa era ensonga eno azaagimanyi. Agamba nti ekitongole ekimanyiddwa ng'enkuluze kino kye kivunaanyizibwa ku ttaka lya Kabaka ery'obwannannyini kye kyasenda ekitundu kino ekya Bobi Wine kye yali ataddeko parking ya beach ye. Era agamba nti ettaka lino nga bwe liri erya Bwakabaka baali bagezaako okulyezza. Okusinziira ku kitongole kino kigamba nti mu December wa 2011 Bobi Wine yasasula obukadde abiri ng'asaba ettaka eriwezaako ekitundu kya yiika nti wabula bonga ekitongole ne bamugamba nti okusaba kwe tekukkiriziddwa era ettaka lino tabaako kyalikolerako kyonna okuggyako liri eririko biiki ye yennyini eriweza yiika 6 n'obutundu 25 era eryo teryakwatiddwako mu kumenya. Bagamba nti nga 17 omwezi ogw'omwenda mwaka gwa 2014 Bobi Wine yawandiikirwa ebbaluwa ng'emutegeeza nti ettaka lyali asaba okutwalako liizi terigabwa era nti abeere mu lukiiko lwaliwo nga 29 omwezi gw'omwenda mwaka ogwo ogwa 2014 bongere okumunyonnyola ku nsonga eyo wabula nti Bobi Wine n'atalinnyayo. Kiyimba agamba nti nga 18 omwezi ogusooka mu 2015 baddamu okuwandiikira Bobi Wine okumutegeeza ng'ettaka bwe lyali terimuweereddwa era nti ne miliyoni 2 ze yali alisasudde zo zaali zikwatiddwa ze zaali zaakumuddizibwa yadde nga yali asasudde za ttaka olw'okuba nti yali abangibwa obukadde 16 ku liizi ya beach eri beach eya wansi eya 6.25 acres gye yali aguze ku miliyoni 13 3.37 ze yali agenda asasula mu bitundu kale nno baali bazikutte okwemalayo. Miliyoni ze 2 ezaali zisigalawo kweza 2 nazo yategeezebwa nti si waakuzifuna kubanga zaali zaakusasula busuulu kubanga ekiseera ekyo yali abangibwa miliyoni 16 8 ku busuulu nti era mu 2015 nga 26 ogw'omukaaga Bobi Wine yalabulwa olutadde akumukubaako kyakolera ku ttaka eryo mbu wabula ate yeeyongezaayo bweyongeza n'aweza yiika 2 era kye kyavuddeko okutegeeza poliisi eyayambeko tractor ziwetiye okuva mu Buganda mu kusenda omubanda wa Kabaka owa kabi. Bobi Wine wano naye yavuddeyo n'agamba nedda nga mulimba. Yasabye nti bwe kiba kisoboka Ssaabasajja Kabaka asiime alabe ku musajja w'ono Bobi Wine Kyagulanyi Ssentamu amunnyonnyole ku nsonga
amubulire amazima kwogwo bulimba obwogerwa abakungu b'emmengo ku nsonga eno. Okusinziira ku Bobi Wine agamba nti yeewuunyiza nnyo okulaba nga mu kiwandiiko kya Mmengo balaze ne ssente ze yagula liizi emmiliyoni ekikumi mu esatu mu emitwalo asatu mu omusanvu kwe yateeka biici ye yadde ng'emiwendo gino gyalibadde gya kyama. Agamba nti n'ebyayogeddwa mukungu yakyusiddwakyusiddwa nnyo olw'okwonoona erinnya lye n'okulaga nga bwe yeesenza ku ttaka lino. Bobi Wine agamba nti ye muntu wa mirembe ayagala ennyo okugonjoola ebintu mu ngeri ey'eddembe era nga tewali nsonga lwaki bandimuyise n'agaana okugenda okulaba ekiriwo. Agamba nti ye mu buvubuka bwe azaagezaako okugula ettaka mu bitundu eby'enjawulo ng'aligula ku Buganda naye mu buli kaseera lw'aba agula ettaka wabaawo obuvuyo obw'enjawulo mu Buganda. Agamba nti mwaka gwa 2009 yagula ettaka eriwezaako yiika nnya ng'aligula Mulago Kibuga bloka namba 29 poloti 315 okuva ku Bwakabaka bwa Buganda era n'endagaano na biki byonna byonna n'abifuna bulungi nnyo ng'ettaka lino aliguze miliyoni 15. Era agamba nti n'okumala ettaka lino yamala kufuna looni okuva mu banka n'agenda ng'asasula abatuuze abaali ku ttaka lino atandike okulikozesezaako ky'ayagala nga yaligula 2009 kyokka ne kimwewuunyisa nga wayise myezi 11 gyokka mu 2010 ate abataka bennyini omwami Nsereko David yennyini eyali amuguzizza ettaka lino ku lwa Kabaka ate n'amala n'agamba nti Kabaka yeekyusizza takyamuguzizza ttaka lino era ne bamuddiza ssente ze miliyoni 15 wabula nga ze yali agenze ng'asasula abatuuze be yali agenda asengula ab'ebibanja yali zo tazifunye yadde nga yali amaze okubasasula wabula agamba nti bino yabisirikira n'abireka ng'omwana omuwulize omulungi owa Buganda. Mu 2010 Bobi Wine agamba nti ng'ayagala okwongerayo ku ttaka lye yali alizinze Busabala mukazi yasasula poloti 7060 ne poloti 7065 okuva mu Buganda Treasury oba giyite enkuluze era mu apuli wa 2010 yasasula ssente ezo n'aziwa mwami Nsereko David na omuwi w'amagezi ku ttaka lya Kabaka n'afuna ne survey era n'afuna liizi ya myaka 49 ku ttaka eryo n'amala n'ayongera n'asasula obukadde 2 n'atwala n'atandika n'okusasula abatuuze bonna wabula oluvannyuma ng'amaze okutandika okukulaakulanya ettaka lino ng'alitadde mu ssente ye yonna aleese n'emiti okuva e Bulaaya agitadde ku beach kukuba erigenda ku beach ye era nga n'emiti egimu Katikkiro wa Buganda yennyini ye yagisimba ate oluvannyuma kyamwewuunyisizza okulaba nga baze ate okusenda biici ye mu ngeri ebwetyo eyennyamiza. Agamba nti agezezzaako nnyo okunnyonnyola ku bintu bino byonna wabula nga tewaliiwo asobola kumuyamba kumufaako. Bwatyo Bobi Wine agamba nti bingi byasirikira byawulira nga bimunyiga ng'Omunnayuganda ng'Omuganda wabula nga ye awulira nga abatayagala nnyo ate kubyasa olw'okuba nti mwana Muganda ava wano ate ayagala ennyo Obuganda. Menakulumiza ziinsanjagadde nnyo okubyogerako ku radio Kapalaga kuba mbeeranga yayaniko Buganda okitegeera ya kakati kiringa muzeyiukaba musowaganyemu ate natandika okuwogana ebintu byammwe mukyalo musese nikinowana gwekirere ate nalitokolaba olutolo kubanga tatasobedda so ebisijja byanisanye nnyo mu radio wabula kyenjagala okugamba abatali bange bonna nti mubeere bakakamu amazima gajja kuzuuka
mategeweka bebere bakakamu mwale mukozesa olinyo rubi kubanga eno buganda si ape yali wonga petuna gali bwanga nabali mu office bali mfere myaka nga 13 benabali mu office bali abawo na bizinzo mutabaona ingo buganda yiki kyakola si kyakubawo so kati tukabere bakakamu eso batuzukwa ati mu mazima sote mukuyomba Bobi Wine yavaera na wandikira Ssaabasajja Kabaka ebbaluwa nti asiimye amulabe ayogere ku nsonga eyo. Agamba nti ye tayandyagadde genda mu kkooti ng'ate atwala Bwakabaka bwe mu kkooti. Wabula kyasaba kulaba Ssaabasajja amunnyonnyole ku nsonga zino. Nze nzikiriza nnyo mu kugonjola ensonga mu buntu bulamu bw'emisembe. Ya nasaba okulaba Ssaabasajja ekisinga na Ssaabasajja Kabaka nange. Bobi Wine era agamba nti ye ayagala abantu bamutegeere bulungi tali mu lutalo na Kabaka. Kijja kubeera bwekityo sagati nyeerako nnyo kuba asaganye kule ensonga nene njagala abantu bamanye nti kino si lutalo wakati wa Bobi Wine Bwakabaka wa Buganda nedda nindi mwana wa Buganda era njagala nnyo Buganda era ndowooza ku abaana ba Buganda kituine okutuukayo enkola eyeyagaza Abaganda mu Buganda n'abazukulu b'abaana batonda bazukulu nawo bafa Obuganda banasikira bubere nga bweyagaza okuteera wekuli mu kati eyo enkola ng'Omuganda azimba yabindire Buganda Bobi Wine agamba nti wabula ebitatambula bulungi emmengo bingi ebyetaaga okwaddressinga nga Buganda olw'okuba nti emmengo ekolagana ne Kabaka ekolera Kabaka ku lwa Buganda n'abantu be. Ana waliwo ebintu bingi ebitambula olwabaweereza osola bulungi ebibeera byetaaga okulongoosa okutegeeza enkolagana wakati w'Obwakabaka n'omuntu wa bulijjo kubanga era Ssaabasajja Kabaka wasenga abantu so tekiba kibi ebintu ebyo tetubyogerako ne bitereezebwa naye nga nandiwagidde tubyogereko mu buntu bulamu ne mu bukakamu kubanga Agamba nti empapula zonna ziyina ku buli kintu kyonna kyazaagula era ensonga lwaki ayagala asisinkane Ssaabasajja Kabaka abimulageko. Bigandi musajja wa Kabaka era njagalamye Kabaka Bwakabaka byange era abantu bonna beebisabala mbayitamaana abantu bonna bonna Buganda bonna mbuyita bajetugende ebisabala kukitamande gyekuli tugenda kweyagala tugenda bimba osegera erabe kati primary gyemu okulongosalongosayo bagaganyiza yabenga yino abantu bakwatenga bestyemba tugera ere bwane buli kimulaku kibi kibera singi